twagala tuongere maso n'omulimu gw'okutendeka abapoliisi baffe mu eddembe ly'obuntu ly'obwebange. Ekirala kulaba nti ebitongole by'eddembe ly'obwebange ly'omuntu ly'obwebange n'ebitongole ebirala byanakyewa ne komitiz ez'enjawulo eza palamenti zijja mu unitsi zaffe zonna mu ggwanga ziweebwe ebbeetu wonna we zaagalira ziyingire mu police station zaffe wonna we tukolera beekebejje kulaba nti embeera mwetukuumira abantu embeera nungi. Twagala okugenda mu maaso nga tukwata aboofiisa baffe abeenyigira mu bikolwa eby'okutulugunya abantu era ne tubasimba ne tubatwala mu mbuga z'amateeka. Ekirala okulaba nti tuyita abamawulire ne tugategeeza biki ebigenda mu maaso naddala ekikwata ku eddembe ly'obuntu ly'obwebange nga si mmwe abasooka okutubuuza naye bwe tukiwulira tubayita ne tubabuulira mu lufutfuti okubeera proactive. Pozi n'ekirala ekisembayo naye nga tekitegeeza nti tewaliwo ebirala bye tugenda kuteekawo kwe kulaba nti Regional Police Command, District Police Command, Station Police Command ne Police Post Command tuzongeramu amaanyi b'ofiisa bakulembera ebifo ebyo byenjogeddeko waggulu okulaba nti bafaayo nnyo okulaba nti be bakulembera tebatyoboola ddembe ly'obuntu.